Government ya Uganda etandise okusasula ku bbanja eribaddeko enkalu wakati waayo ne Democratic Republic of Congo. Ebbanja lino lyajjawo oluvannyuma la kkooti y'ensi yonna okusingisa Uganda omusango olw'entalo Uganda zeyenyigiramu mu Congo mu myaka egy'1990 Uganda mwegambirwa okunyaga ebyobugagga bya Congo. Mu mwaka ogw'2005 kkooti y'ensi yonna yasingisa Uganda omusango gw'okusaalimbira mu Congo mu ntalo ezajjako eyali omufuzi w'ensi eyo eyayitibwanga Zaire mu biseera ebyo mu butu okukuwaza banka seseseko era nga ne mu ntalo ezaddiriranga erwanagana ne gavumenti ya Laurent Desire Kabila ng'ate n'eya Joseph Kabange Kabila ng'abajasi ba Uganda mu Congo beesonyiwayo juzi mu mwaka gwa 2023. Ekyewuunyisa Uganda mu kusaalimbira mu Congo tiyaliyo yokka yalina amawanga amalala okuli Rwanda kyokka Uganda yaloopebwa mu mbuga z'amateeka ng'ate olutalo luno era lwenyigirwamu n'ensi endala okwali Zimbabwe ne Angola ku ludda lwa gavumenti ya Congo mu budde obwo. Uganda olwaliro esasudde obukadde bwa dola za Amerika 6.5 obusoose ku bukadde 325 bwonna awamu bwe tulina okusasula nga kkooti y'ensi yonna bwe yalagira wadde nga mu kusooka Congo yali yagala Uganda ekiririra ensimbi obuwumbi 15 bwa dola za Amerika ekintu Uganda kye yawakanya nti zaali nnyingi nnyo. Kino nno kigenda kubeera kya byafaayo kubanga mu nkolagana y'amawanga gombiriri era ne mu nkolagana y'amawanga amabanja bwe gati tegatira kusasulwa nga kaakano kisuubirwa nti Uganda egenda kwongera okusasula obukadde bwa dola 6.5 obulala mu mwaka ogujja ne mu myaka eginaddirira okutuuka mu mwaka 2026 ebbanja lyonna lirinaggwayo. Abanonyi w'obubudamu abava mu Democratic Republic of Congo emitwalo 2,247 be baakakwatibwa olw'okuyingira Uganda mu ngeri enkyamu nga bano baazuuliddwa mu bikwekweto ebikoleddwa poliisi n'eggye lya UPDF okuva ng'ennaku z'omwezi 2 ogw'omwenda okutuusa olwaleero. Mu bano abantu 7 bokka be baakagenda mu nkambi y'Enyakabande awakuŋŋaanira ababundabunda nga kaakano bano mu Uganda mwebali mu mateeka ag'eggwanga lino so nga abantu 1,159,992 basalawo okudda ewaabwe Congo. Bw'abaddayogerako eri bannamawulire ku kitebe kya poliisi ekikulu Naguru amyuka omwogezi wa poliisi y'eggwanga Claire Nabaka agambye nti abantu abasukka mu 5,000 be baakayingira Uganda olw'entalo eziri mu Democratic Republic of Congo nga bangi ku bano baagomba ku nsalo ya Uganda ne Congo esangibwe bunagana. Nabaka alabudde bannansi abakweka abanoonyiboobubudamu mu nnyumba zaabwe olw'ebigendererwa ebyabwe ng'abantu nti kye bakola kimenya mateeka. Abantu babulijjo mulekeraawo okutereka abantu bano oba okubasigaza kubanga kino kirina obubibwa ebisobola okuleeta okugezanga endwadde obutali butebengufu oba okuleetawo obutategeeragana wakati abantu baffe n'abantu abayingira. So nongera okukubiriza abantu bonna okusingira ddala abapoliisi baffe. Poliisi era ngeri wamu n'ekitebe ky'Amerika mu Uganda batandise okunoonyereza ku bakungu ba minisitule y'ensonga ezebweru wa Uganda 3 abagambibwa okujingajinga visa za Amerika 11 omuli n'okujja ensimbi eziri mu bukadde bwa Uganda 10 nga bazijja ku bantu ab'engeri eyo. Omwogezi wa poliisi y'eggwanga Fred Enanga agambye nti abakungu bano bagenda kubeera kyakulabirako eri abalala ng'abatwaliddwa mu mbuga z'amateeka bewozeeko. Ebbaluwa zino ez'ebicupuli zaava mu Ministry ya Foreign Affairs mulimu emu eyanga ennaku z'omwezi 2 omwezi ogw'omukaaga omwaka guno n'eyanga ennaku z'omwezi 4 omwezi ogw'omusanvu 2022. Kwali kuliko ebbaluwa eva mu Interpol naye nga yali ya kicupuli. Ebbaluwa eyanga 2 omwezi ogw'omukaaga kwaliko signature ey'omwami gwe bayita Opio Innocent ono ng'akola nga First Secretary mu Ministry ekola ku nsonga za Uganda n'ensi z'ebweru. Ebbaluwa ey'okubiri omukono gwali gwa Wandera Emmanuel ng'akola nga Foreign Service Officer. Obwakabaka bwa Buganda butongoze enteekateeka y'okugaba omusaayi mu ssaza Gomba n'omulangira abantu basajja Kabaka okwenyigira mu kukendeeza omuwendo gw'abantu abafuula ebbula lyagwo.
bwabadde atongoza okukaba omusaayi mu ssaza Gomba mu ggombolola ya Ssabagabo Kabula Soke, omumyuka w'omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda ow'ekitiibwa Rotarian Ahmed Lwasa, yeeyanzizza nnyo Ssaabasajja Kabaka olw'okulengerera ewala n'ateekangawo enteekateeka nga zino ezigendererwamu okutaasa obulamu bw'abantu be ng'alwanyisa endwadde ez'enkizo. Buli omujja ne muvaayo gye muli n'ogaba omusaayi n'ogenda n'okola emirimu gyo, oba olina obulamu bw'abantu bw'otaasizza. N'olwekyo beebaza nnyo okulaba nti nno muddukira omulanga nga guno ne mukola ekigendererwa. Twebaza Ssaabasajja Kabaka. Ssaabasajja Kabaka yalengera wala n'amanya ky'abantu be waliwo engeri gye biyinza okuyambibwamu ng'oggyeko ebirala byabatuusaako. N'olwekyo eky'omusaayi Ssaabasajja Kabaka yakirengera, okimanyi bulungi waliwo ensonga nnyingi Ssaabasajja Kabaka ze yeenyigiramu obutereevu ya birthday run, ssente ezo zigenda kati kulwanyisa mu Kenya. Mwami wa Kabaka w'essaza Gomba Kitunzi Celestino Jackson Musisi agamye tobutafaananako ng'amasaza amalala agamaze okugaba omusaayi bwe beetegefu nnyina bamalirivu okuvuganya okutwala ekirabo Bene kye yassaawo ekisaza erinaasinga okugaba omusaayi. Waakiri ku bantu abasobola okugaba omusaayi 17 tufunayo omutwalo gumu, tetumanyi tufuna omutwalo kuba tumaze okuwangula Kyaddondo. Kuba Kyaddondo abantu bangi nnyo ne musajja bafuna mutono. Kati Gomba tugamba tuli batonotono ne tugenda kufuna omusaayi mungi, n'olwekyo tuba tumanyi tuwangudde. Omutaka Nakigoye Nabbimba Samson Lukabya akulira ekika ky'ekinyomo akiikiridde ssenkulu w'ekitongole kya Kabaka Foundation agambye nti enteekateeka eno yakusaasaanira amasaza gonna mu Buganda n'asaba ne gye tennatuuka beetegeke. Neebaza abantu mwenna nga muli mu kugaba musaayi tusobole okutaasa abantu aboogeddwako naddala abakyala abazaala n'abaana abato n'abantu ab'engeri zonna abayinza okuba nga beetaaga omusaayi Bwakabaka bwaffe ne mu nsi yaffe okutwaliza awamu. Abajaasi ba UPDF abavunaanibwa okusomola ebyama bya Uganda ne babiwa Rwanda bayimbuddwa kakalu ka kkooti ka bukadde 5 ez'obuliwo buli omu. Abajaasi bayimbuddwa kuliko Lieutenant Alex Kasamula ng'akolera mu poliisi ya magye Makindye, Lieutenant Philip Neville Ankunda omugoba w'ennyonyi ya magye agakuma Pulezidenti, wamu ne Private Nathan Ndwaine omuyizi ku ttendekero lya bakanika ennyonyi za magye Nakasongola, ne Private Moses Asimu makanika w'ennyonyi, wamu ne Private Godfrey Mugabi. Ssentebe wa kkooti y'ekinnamagye Brigadier Robert Freeman Mugabe bano yabayimbudde. Gavumenti ya Uganda erumiriza nti wakati w'omwezi ogw'okubiri n'ogw'okutaano omwaka 2022 abajaasi bano ne bannaabwe abakyalira ku nsiko baliko amawulire ameekusifu agakwata ku byokwerinda ge baawa bambega ba Rwanda nga basinziira wano mu Kampala. Bano kigambibwa nti baayitanga ku mukutu ogwa WhatsApp kwe baggula ekibanja kye batuuma Nyaruju nga ku mukutu ogwo okwaliko ne bambega ba Rwanda. Kyokka bano emisango baagyegaana nga bayita mu munnamateeka waabwe Elizabeth Nyasingwa era kkooti kw'esinzidde bayimbule kakalu nga bw'erinda okusonjola omusango ogwo. Brigadier Freeman Mugabe ssentebe wa kkooti y'ekinnamagye akaanyiza n'abasibe abo nti baludde ku alimanda emyaka ebiri balina amaka ag'enkalakkalira we basangibwa era nga beetegefu okugondera obukakulizo obubateekebwako. Bwati abalagidde nti tebalina kutambula kusuka Kampala na wakiso nga tebafunye lukusa lwa kkooti eyo, balina okweyanjulanga mu kkooti emirundi ebiri ku Friday ey'okubiri n'ey'okuna buli mwezi n'akakalu ka bukadde 5 ez'obuliwo. Manya obuvune obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa. Ddembe lyo ery'obwebange. Ddembe lyakutuusibwako Cortez Mouth Freshener. Ha, nzijukira mutabani wange, banne nga bamuyeya nnyo olw'okuwunya akamwa naye ne bandagirira eddagala eriyinza okumuvumula. Ye Cortez Mouth Freshener. Bw'oba olina ky'olidde oba ky'onywedde nga tekiwunyisa bulungi kamwa, fuyiramu Cortez Mouth Freshener kawunye bulungi olunaku lwonna. Asangibwa mu supermarket ne pharmacy zonna era yakakasibwa National Drug Authority. Cortez Mouth Freshener. Nga bali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazitoye mpazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu. Sako Sahara Tangawizi Tea amajani agawachaiwe dekende naye n'afuna obuwoomi obutagambika. Byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Okubeera omusika tekikuwa ddembe kugabanya bintu bya mugenzi nga munnamateeka Sara Nakasiita bw'annyonnyola. Omuntu oyo bw'aba amaze okufa ekiramo n'ekisomebwa ne balonda n'omusika, famire eddamu n'etuula n'eronda omuntu anaagabanya ebintu by'omugenzi. Okubeera omusika tekikufuula muntu agenda okugabanya ebintu by'omugenzi oba gwe tuyita administrator. Bw'amala omulonda ne mugenda mu kkooti
koti neteka mu nkola omugenzi byaba yaleka mu kiramo era nabwe kityo nebigabanywa kye tuyita letters of probate. Ministro mbezo vyo ulambuzi Martin Mugara abahinduka asamba zebio ugeru anti nongo seleza ibako liye teke liya makadizo elete kwa government itibuwa museum and monument bill bili abidi mwebili egende letu wamo kwe disabia bugagabi ubukule mbezo kwe nono uwenja ulomu Uganda. Minister Mugara okwogera bino abadde alabiseeko eri akakiiko ka Paalamenti ak'ebyobusuubuzi era akavunaanyizibwa ku makolero n'ebyobulambuzi akakulirwa omubaka mwine mpaka okusalawo ekisembayo ku bbago lino ng'era wano minisitule bbiri okuli ey'ekikula ky'abantu ne minisitule y'ebyobulambuzi ze zirabiseeko. Obumu ku buwayiro buli mu bbago lino obugamba nti teri munnansi agenda kukkirizibwa kutwala byabulambuzi bya wano emitala w'amayanja. Akawaida akalala keka government okweddiza obuyinza okukulaakulanya n'okuddukanya ebyobulambuzi ebiri mu bukulembeze obw'ennono bwonna singa abanyini bo banaalemu okubitumbula obulungi. Ekyo si kituufu era kyovola tugamba mu tteeka lino mulimu museums, cultural museums etugenda mu bitundu byonna mu Uganda cultural institutions ate kati etteeka lino liba wanyo n'amaanyi okuba supportinga okulabanga nabo baganyirwa bintu byabwe babiyeterekera babirabirira so kintu kikulu because eteeka erikadde libadde lyaba museum emu yokka national museum eno gye tuyina neka tugamba nti nebusoga nawala wenna mwinza okubeera n'ebyammwe netuba supportinga netulabanga tukulakulanya ebyobuwangwa nga bwe kiri mu ssemateeka creating cultural institutions so ekyo si kituufu mu tuyina byetugenda otutwala. Ssentebe w'akakiiko ka Paalamenti ak'ebyobusuubuzi amakolero n'obulambuzi mwine mpaka agumizza obukulembeze obw'ennono obw'enjawulo obutatereka kunongozereza mu bbago lino kubanga terigenda kukosa nnono zonna. Enaffe okuprotecting abantu baffe obutafiirwa sites zaabwe nga tebaba compensating tutaddemu article 26 ya constitution nti ministry kasitebe yagala ozikujjako eba erina okukompensatinga wemara kukompensatinga kati bwesobola okujja ku site kubanga bw'ogamba ogenda regulating a private museum oluusi oyinza okuziremesa tugendateekamu obukwakulizo ate gavumenti obutabayingiriza nnyo. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanilla wanywedde kacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo era gyeyune okuva mu yuvurage Ebanda. Omutendesi wa timu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere ya Uganda Cranes Milutini Micho Sorolojovic alangiridde timu y'abazanyi 3-5 egenda okuzanya emipiira ebiri egy'omukwano egy'okusiibula eyaliko omuzanyi wa Uganda Cranes Tony Mawejje nga nnyuka omupiira mu butongole. Tony Mawejje yalangirira emipiira ebiri ng'ogusooka kugenda kuzannyibwa ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi guno mu kisaawe Lugogo ogwokubiri guzannyibwe nga 16 era omwezi guno mu kisaawe kya Masaka Irrigation Grounds mu Buddu nga ttiimu ya Uganda Cranes yavuganya mupaka Safcon 2017 e Gaboni egenda kutuuka ne Uganda Cranes eriwo kaakano. Omutendesi Micho Sorolojovic ttiimu y'abazannyi 3-5 gyayise okusinga erika abazannyi abatasukka myaka 23. Tony Mawejje yazannyira Uganda Cranes wakati wa 2014-2018 mwe yazannyira empiira 84 n'ateeberamu goolo 8 era yasembyeyo okuzannyira klabu ya poliisi sizoni ewedde mu Uganda Premier League. Mu mbeera y'emu omutendesi Micho ttiimu gyayise egenda kwetaba mu mpaka za Tri-Nation Tournament ezigenda okubeera mu kibuga Benghazi ekya Libya nga Uganda yakuzannya ne Libya ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi guno olwezeeko Tanzania nga 24 omwezi guno nga ttiimu yakusitula ku Sunday n'okugenda e Libya. Empaka zino zigendererwamu okuteekateeka ttiimu y'eggwanga y'abazannyi abatasukka myaka 23 ya Uganda Cobs okweteekerateekera oluzannya okuzannya ne Jini mu mpaka za AFCON Under-23 qualifiers. Uganda Cobs egenda kuzannya ne Jini wakati wa nga 21 nga 23 omwezi ogw'ekkumi omwaka guno e Jini ate okuddingana kubeewo wakati wa nga 28 ne nga 3 October omwaka guno wano mu Uganda.
amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Romani Tiles, amabaati g'oseresa ekizimbe kyo akasolya ne kawangaala ne kirabika nga kya njawulo nnyo. Gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana. Abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo, essimu 0702-699-337. Embeera ekyali yakasirise wonna mu Bungereza, omulambo gwabadde Queen Mary Alexandria Elizabeth II gw'omweziddwa mu kanisa Lutiko eya St Giles Cathedral mu kibuga Edinburgh ekya Scotland, abantu ba bulijjo bamukubeko eriisa evvannyuma. Mu kifo kino omulambo bagenda kugukumirawo okumala essaawa 24 okusinziira ku nteekateeka eyalangiriddwa. Mu kusooka, omukulembeze w'ennono omuggya mu Bungereza King Charles III yakulembeddemu nnamungi w'omuntu eyatambulidde mu ssandu eyatambulidde ku ssanduuko ey'omugenzi okufuluma olubiri lwe Holy Rood House mu Edinburgh gye yasuziddwa okutuuka ku Lutikko. Newankubadde emirimu mingi gisannyaladde mu Bungereza, King Charles III tannawummulako emirimu gimuwuuba ng'alwana okuzza obuyinza bwonna mu mikono gye. King Charles III era atuseko ni mu Parliamenti ya Scotland, ekiteeso ekikungubagira Queen Elizabeth II n'ekyanjulwa minisita omukulu mu nsi eyo ayitibwa First Minister Nicola Sturgeon. Parliamenti ya Scotland yetendereza Queen Elizabeth nti eddala abadde mekete Scotland yabadde agiwambatidde mu ngalo ze era abasadde nnyo. Kirangiriddwa wonna nti ekiro kya ku Sunday ku ssaawa 2 ez'ekiro Bungereza yonna egenda kusirika okukungubagira n'okusiibula Queen Elizabeth II nga beetegekera essaawa ey'okumuteeka mu nnyumba ey'olubeerera ku bbalaza. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Gavumenti ya Uganda etandise okusasula ku bbanja eribaddeko enkalu wakati wa Uganda ne Democratic Republic of Congo, ng'olwaliro Uganda esasudde obukadde bwa dola 65 obusoose ku bukadde 3625 bwona mu Uganda bwerina okusasula. Abanonyi b'obubudamu okuva e Congo 212417 be baakakwatibwa olw'okuyingira Uganda mu ngeri enkyamu, nga bano baazuuliddwa mu bikwekweto ebikoleddwa poliisi n'ekirya UPDF okuva ng'ennaku z'omwezi 2 ogw'omwenda okutuusa leero. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe kagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga, agundegunda omuteregga.